Egwe linda ko. Kozi wangambe sente meka. Nagambe mitwala 2 je. Mitwala 2 onguza ki? Oli muyaye. Twateseza sewo. Tetwateseza? Twateseza ne atenze ndaba bimaze mangu. Ato bimaze mangu nga nagambye sente. Wakanana. Sewo zenjagala. Kwata nedda nze njagala ezo sente zenjagala. Mitwala 2. Linda kukubaga kati. Mama estate. Wanje. Ndoza business njirabe nga bwegeze. Njirabe ekulakulanye. So jirango obera kwe wakakamu. So kemalirize kubalabala wano no. Naye kirala. Sente nazitadde kukameza wansi w'ekitambala. Gendo nayo zikwate bulungi. Tomanya wengenzo okukola nizo okudda n'enkoko. Ogenda tugulira enkoko. Mama Esther nkubulire wanje. Nze biyumba bya wano mbivaako. Banaye ebiyumba bibi gatoyi gawunya gagala kujjula siringi yonna eyiika banaye buli kimu kibi. Olagawo. Ngendayo nti ndaje nafunye ebiyenji ne biryoka bikuyingirira mu nju biyumba bitonya olwa mukasana akasana ne kalyoka kakocha nobeera nga ali mu steam bath buli kimu kibi kirandiro dina kiryoka ne kikero okukonkona ne kikukonkona ne kikonkona ngenda ndibavira ku biyumba byamu naye olugamba ngenda kubandukuwa mfulusingi tujja batu tuconnecting kitegeera isya njadukuwa okuva we rutandikira mpaka we rukoma njalukuwa Sexy chichi ngontwala kagudde ato bato okutula kale soko mpulire shoot ya mimi ye 2 ate midi ya 10 ate long ya 2 ngosera nnyo kyagala kikuseeza ate ababiri ne batasasula gwe oli kasajja kafumbo so bikononera kati it's okay nze cha sente sichina mubuzi mpa service twin Mama Esther, Banaye, chenda luno terulinda. Chenda byali echi. Onabi sobola Ebichi. Banaye chenda byali. Olabye echi. Ojja sobola biraba. Banaye. Ojja sobola biraba. Bichi byengenda. Jangu kutwale wera biraba. Ewa. Jangu. Yeno lumujemba nkugamba. Siriwa tonanda bako nze nkuyambyeko biyambi nga kyali wange wano. Sibirimu. Olugendo lubadde luwanvu luno. Weje ku ebisubi. Onoonya okunnuma nze nzijamu. Gwe naawe okonkona tukyali bwereere. Bishimiro tata Steli. Anti mbadde mbala stoko wano. Stoko ki? Tata stoko offices afe. Tata Steli bulijjo bye bakwogerako bituufu. Mama Steli no business nga bulijjo bye boogera business ki? Anti business ziri wano. Wali office ya. Tata Steli ezo stoko. Anti ezo stoko zo badde. ndeko tugenda Tata Steli okola waka. Lwaki okola bino? Zino ze stoko. Wano office yafe weziri. Tugenda bwigira kewa.